moi c'est MTO Ventilangue. Je vais vous montrer comment nous avons fait notre chaîne. Je vais Entertainment Council. Je vais vous montrer comment nous avons fait notre chaîne. Je vais vous montrer comment nous avons fait notre subscribe. Je vais vous montrer comment nous avons fait notre vidéo. Je vais vous montrer comment nous avons fait notre famille. Je vais vous montrer comment nous avons fait notre famille. Je vais vous montrer comment dalokubera ngo jifuna e onakora tankidene wa munafe nubianli no muchala ya moyo kuba ko tatu mugongo nga ya face ye e banono balude e omushala video na gamba mbuneda kagende nga join ka joininge edini ya mwami we like a convert nze ku mozi we mkati na yafuse muslimu tulabika ti abantu bayimbi banje babudde kale nga bachuko kuba madini gawe kura oba abagala bawe kati nono ye muganda wa Fefefe busi le smallest rapper in Africa. Abudeo na gamba wanaye kaberenga juu ninga kubawe bafuke chimu binebyo kubera toza dabana abana be banagundi atodi yegundi nedda kate chintu bachikwasiza mkono gumu ne bagamba katugendeli Allah munaye tubere chimu ngo manya abagala na family tetu ina kubera nga toya ulamu madini. Hey, congratulations to Nubian Lee. Auntie sawa yona wagenda kubera nga vanjula sawa yona tugenda kubera nga tulya chimele. Wetu takerude na ate ye Uganda efulumiza eddagala lya COVID-19 bagambye mutu bagenda kubera nga beguya bazungu nga Museveni yavuddeyo n'agamba mbwa tukoye okubera nga tusabiriza abazungu buli kimu tulinda abazungu buli kimu nga ate naffe tusobola okwekolera ebintu byaffe wano e Uganda avuddeyo n'agamba mbu be ba Africa basoose okubera nga bakola eddagala mbu balikakasizza 100% liri natural ate habo ddagala lyaffe bino ebyokunnansi gye sibagenda wali ne basima bigundi galiki biki ne babirimali mawo ne babigatagata ne babikolamu kati biri strong bannaye naye mulina okwebeera mu kubanga e Uganda oxygen yokka olina okubeera n'akakadde buli oxygen gye bakuteekako bakuteekako 3 bwe bukadde 3 omuntu agenda n'afa nga gweredde mu bukadde 12 ate baagala emirambo baagala omulambo bekatakamu omuntu w'omulamu tebamusaba nnyo sente ezo naye kasitofa bwoti nga sente bazirinyisa anti bamanyi abantu abasinga baagala mirambo naye abantu baagambye bagenda kubeera nga babalekera emirambo ate yo gavumenti esasizamu license za kampuni nyingi wano mu Uganda ezino kampuni zibadde zitwalanga abaana wabweru naye nga bibadde becomplaininga mbu zino kampuni kasita zitwala abaana wabweru tezaagala mmanya biki bigenda maaso abaana nga balajana abaana bafiireyo buli lunaku bafuna kensa abaana beetaaga buyambi abalala badduka n'ebiyumba bali eyo mu nsozi tebalina kyakula tebalina wakusula just basaba busabi buyambi okuva gavumenti naye eno kampuni esookedde ddala nga tumanyi ndooza middle east ko southat be basookera ddala okubeera nga batwala abaana e bulaaya yesookeddwamu era ddala era yesoose waggulu okubeera ng'esazibwamu bana abantu kasita abaana batuuka abweru nga maze basasula ssente ezo kampuni kubanga nnawulirako mbu kampuni eri omuntu gy'osindika babeera bakusasudde ssente kati nabo bonna babeera bafunamu kyokka kasita baomwana ayingireyo oba n'agamba mbu bampisawo bi bankuba biki biki banzijako essimu siria biki biki bandeetera ebintu n'ebyenkozesa oba bosi wange ankozesa zino kampuni tezaagala mmanya ate kintu kimu kye bakoza ne bakwata n'abaana ne bakola ki ne babakuba nga tebaagala mmanya naye gavumenti kwena ensonga gyekoze ekyo kirungi nze ndi kusaidia gavumenti abaana abadde basuusizza okubeera nga bafa ekyo kyo kirungi ate ye mulamu waffe Diamond Platinum mwambi leero olunaku lwaleero musookera ddala atafunye bet award bwati bwe yalabiseeko ng'agenda okunona award yaawo ku gundi zaabwe award wina onono yatandika okubeera ng'afuna e award okuva mu 2017 abadde nga ziretewaka abadde nga ziretewaka naye wadde teyagifunye tekyamulabidde kubeera nga gyenne yeebaza abantu era yazze ku mukutu social media okugatta bantu n'abagamba bannaye mwenna abamulonze mwebale kubeera nga mumulaga omukwano lwakuba tayiseemu tekitegeeza mbu omulundi ogujja tajja yitamu ye omunigeria bana boy ye yakutte ekifo ekyasoose era yagitutte nigeria tumucongratulating naye munaye damani leero
tebyagenze bulungi nga etwadde tusuubira naye ate si lunaku mbulwa Sunday ebintu ebyo ebitambula ate ye munafu ono mutabani wa Museveni yavuddeyo n'agamba mmwe mwenna babadde basekerera kitaawe mbu afudde embu bannaye mwakuba ebbali nga mudalizo mbu mwadde mulowooza mufuwa mwadde mulowooza ebyo ebyamawulire sometime luba lugambo tebiba bituufu n'abagamba nti kati mwabaddeyo nga musinika amannyo nga muli basanyufu omuntu gwe musinga okubeera nga mwagala okufa mukama amwongeza mbu emikisa giba gyeyongera bweyongezi mu maaso kati baganda baffe bwe mba muleyo nga musabira ono omukulu okufa agambye ekyaliwo emyaka kakadde ate kasitagite entebe papa yagenda ogidda kanti ati ngaomanyi Museveni yalonze mutabani we okubeera nga yagenda okubeera ng'akulira ejje lya FDC lya UPDF Uganda People's Defence Force wano eri okuttaka omwana wa muteka mu bifo ebinene ebinene byokka byokka nti ngaomanyi munaye buli omu ayagaliza asika azawe naye twawuliddeko mbu kasita Museveni ava ku ntebe bwe bati mutabani we yagenda okumuddiramu naye kati awo bane Uganda baliyo beekalakasa boogera ebisongo wetutakerudde no ye munafu Eddie Kenzo ayingizzawo ekyuma ngamba ekyana jo muli omujaganya mbu Eddie Kenzo muwulumbu alieyo omutima bagumenya akyali nze Remo okubeera nga no bannaye abadde nga ayina akantu kwe kaali ali akeyo wabbali wala bantu mwe mwogera ne bane ono omusajja owe yali yabakolako kati nno kambabulira twetedde ekyano oba kikyotala oba kizungu oba kiyindi bannaye tetumanyi naye kyetumanyi kirina kakala te kakala kali ku original olowooza mukiraba abaddeyo Eddie Kenzo kyemumanyiko ye talonda babi aleeta obwana nga print muggo so that if product zage zibagenda okubeera nga zizaalibwa zigenda kubeera nga guli muggo omulabe maya mulabe ani nono amaala abaana bonna balabikako bayina ebise byana bya Eddie Kenzo byo birungi kati nno Eddie Kenzo mwamwena abadde bamulinamu essuubi babakubye ennamba ayingizaawo akanamba kapya akaana kali awo model portable small size akaana kotambula nako ku mukolo ne bagamba waw omwana nga ayina ekyana Eddie Kenzo tumucongratulating naye tebinabeera official just ngaomanya ebiddu olugambo telubula obeera onywanywa ku ki ebyo kumbe wali kamera zonna zikuwerako 24/7 lwakuba Eddie Kenzo tanavaayo official okubeera ng'atwanjulira ono omukyalo ng'atugamba mbu yes ono kati yagenda okubeera mama w'abaana era gwe ntwale sseguku naye bana abaana beyagadde naye nze ndi ku side Eddie Kenzo bambi musajja atuye kumi almost myaka ebiri oba ena okuva Rema we yafumbirwa n'agamba kakite ngafuna ate ne Rema naye aliyo tukyalinda just mwana esawe na tudinda ki baby boy ne Eddie Kenzo wuno aleseewo ennamba empya katika tulabe competition yani agenda okubeera ng'asooka bannaye mbeereyo nga mwerira ebintu byammwe mu nkukutu mwe mutuwa surprise abantu just nga mubwogezaako bwogera nawulidde bangi bagamba mbu akaana kayina empisa mbu kakuzibwa ewasenga naye omuntu gwe tesitumanyi ndowooza abo abamwogerako bwe bati bamumanyi bamumanyi nnyo tusinga nti batambula ne Kenzo bamutenda omwana ono empisa mbu ntabuuziza nga afukamidde ebitooke byebigwa ate wetutaka e Nigeria y'omuzanyi wa Binigeria Nollywood actor ni Regina Daniel onaku lero mutabani we Neil Noko awezesa omwaka gumu bambi lero nga 29 June lwazaaliddwa olwokubiri tumukongulajuti nga ate happy birthday to baby boy sebyangu omwana si mwangu kuza naye ate n'omwana wa sente anyuma ate ng'okuzaala ng'okyali muto bannaye binyuma kubanga obeera ofudye muto muno gw'ogenda okubeera ng'ozannya naye te happy birthday to baby minula naye te mwerabira ku likinga ku subscribinga n'okusharinga eno video baganda bange kama bankumire.